Okusinziira ku mawulire agagenda maaso mu ggwanga Uganda, omukyala Amelia Kyambadde avuddemu omwasi. Agambye nti nkoyo akamanyiro ka Yudaman. Remember, Yudaman ono yali munywanyi nnyo owa Amelia Kyambadde. Ke kali akayimba Amelia omwaka gwali gwa 2007. Wesa akaseera. Wefireyo n'abanga amuwaana. Saawa eno we tuli, olutalo lw'amaanyi naye kiyaga ebigambo yabiwulidde teyabadde musanyufu. Njagala kubuulira abakulembeze bannange, omuntu bw'akwatangako ku bulamu bwe omujjukiranga, tomuvumanga buli wamu bw'olaga. Oleko kiyaga nk'oyo okumpima kuba nakwatako ku bulamu bwo. Bw'oba wagenda mu kkooti, bireke bibeere mu kkooti. Nakukwata n'enkuyamba ng'oli mu bwavu obuyitirivu, ng'oli munaku buzibu, naye bagenda ng'onvuma buli wamu, nkooye kati sikyakkiriza. Okuva olwaleero sikyakkiriza. Mwebale nnyo, munsonyiwe, mbadde nina ndi musanyufu ng'agamba muli bukazi mukuzi akalulu kange mwakabba tukyali mu kkooti ate onjogerera ebigambo. Babadde mu kuziika Amelia Kyambadde n'atabuka n'agamba nti kyeyago nayitidde okumumanyiira buli wafuna obudde n'amwogerera n'amuvuma obukadde n'amuvuma ki, agambye tagenda kukkiriza akamanyiiro kano. Ensonga nnyingi nnyo endala tugenda beera nga tuzoogerako. Omwenge gufuuse omwenge mu ggwanga Uganda, era Balamu yayisizza etteeka nti abanywa omwenge emisana bajja kigwako. Abanywi b'omwenge omuli Kasuku n'abalala bagamba Balamu ebizibu bya Uganda kunywa mwenge. Abantu baleke bali stress, baleke banywe okuva ku manja tugenda beera nga tuyita waabo. Ane police oluvannyuma lw'ono omukulu oba omusajja eyali kapiteeni wa Villa owaoli okufa ekyakwata, baŋŋambye ate ababbi basula eno wammwe ku luyinja bivubuka bali eyo babba buli kimu bewaddeko ate bagambye baagala kuddayo kusoma biyaye embu baagala kuddayo kusoma biyaye byagala kwetaasa. Kansobuuza ku bantu abalala balina gye musira bane tubabuuza focus tuteredde yereka naawe tuyinza obutatereera naye kati oboda yabula mutuula waawe tayagala tukole. Abali ku Megatron tulina wano omukulu atufuukidde ekizibu naye tukole kanso naye nga bane tubabuuzaako mwebale gye mukola. Abalina okusoomozebwa tubasaasira naye bwe bulamu tebusobola kuba straight paka. So tutandikire ku nsonga ya Mary. Mary ono mulundi guli Nuupu twali ab'amaanyi nnyo, twava ne tuba nga tumukuba akalulu. Twamukuba akalulu n'akkakkana n'asirika, naye akalulu kagenza okubeera nti ate ekisanja kino ekyazzeeko. Mama Amelia yakubye Yudaman akalulu n'embwa neyesigama ennyama n'enkoona n'enywa. Yudaman yagamba nti akalulu ke baakabba, naye twabadde mu kuziika eyo omukulu n'agamba nti Yudaman asusse okumuleetako omumwa, buli wafuna obudde n'amwogerera. Awo tubatandikira abantu abaali ab'omukwano kakati ate batandise kweyogera. Jjukira ono asobola okubeera ng'azaala ono. Kati ekisooka Baganda bagamba nti akabwa ke weeyolera ke kakuluma enteega, kakati ke Yudaman. Naye nze sikkanya n'approach ya kuinsultinga muntu yenna ng'olina ensonga kuba naawuliddeko nze mwenye ku kiyaga ng'agamba kino ekikazi ekikadde ne kibba akalulu kange namuwuliddeko ng'abyogera mirundi si gumu si ebiri. Kati eyo gundi olulimi si lwa bakulembeze era si lwa abantu bayivu, kati ekyo kibi. Then naye ndowooza nga ffe twali tubiwulira nga ne mukyala gundi abiwulira, mukyala Amelia era buli wadde ayita agamba banziba bana ebirala n'okumuyisaamu eggaali nga bye bagamba. Kati n'atuuka tayimu ne yeekyawa, bwe yamugwikiriza naye n'agamba webbanga otamwemukira teweebikka, anti ekikunta akikuba ku bbango lye bw'ati empewo n'ekufuuwa omala kumugamba owaaya enfa naawe n'osooka. Kati awakyusa atya? Kati kwe kumugambako aliwa webbanga akyusa atya omala omwemukira nti owaayi gundi ekikondo kyonna kigwedde ku bbango lye yawunga amanya nga kakkana wansi ng'akisiseetuula bbango lyo likakkana ye yakkakkana oba lyagira bw'ati atasobola liba likaluba anti webbango teyebaka kyabugazi ati bagamba kati abalina kwebaka bw'ati ampozi nga wagamba nti nakwoye nnyo gyonna nagudde kya bugazi omanyirawo nti akulimba omubuuza nti bango bamaze disimira kinnya naye
kati mwami Elderman message ye abadde agitambuza bubi kuba ekyamazima bw'okwata ekkubo ly'amateeka nagenda mu kkooti kuwaaba kubeera gamba yawaaba ndowooza tuleka ekkubo eyo ne ligira ne tuligoberera bw'oba oletusooka emulugunyaku kuleete mu ngeri engeri ey'omubaka bwe wandibadde naye abadde ayinsalutinga nnyo ozo omukyala n'akubeera yamugamba ebigambo ate yettageya tiyamugeza yamugambye nti naye omuntu wabanga ali akuyambyeko mujjukire omuntu ali ku Megaton nayagala kumanya Ameria kyambadde yayamba atyo ono kuba n'ono ajja gamba nange nakubeererawo ffenna tweyamba nedda okuyamba kuba bwe kuti ayina apahandi mu budde obwo yaba ayambye atalina osobola okujja ng'olina talenti yo naye nga tolina sente zirikodinga luyimba kituufu nze bwe nkusasula studio n'olikodinga ne promotion neteekamu nkuyambye onsanze nnyina sente saate nze mbale ndasigala nga bwendi gwe bw'otandize kati kyekyali ku Ameria ayi noono agamba nange nakuyamba era yamugambye kuba ebiseera biriwo nakuyimbira Ameria yamusanga era ali mu paalamenti tomanyi Ameria yali memba wa paalamenti yayamba buyambi ono ye yayamba ono era n'amugamba nti nakusanga oli mu bwavu obuzibu ng'ofumukako n'evvu nenkuyamba ati yabimugamba si tebyadde byamumuŋŋambire yabadde amugamba face to face n'amugamba nze nakusanga ovumukako nevvu nenkuyamba lwaki oba onnengeza lwaki onjogerera ebigambo kikyonjegere onvuma bw'oba wawaaba tulinde kooti kyerisalawo naye we babadde mu kufiirwa wabadde awantu awatuufu oyogerera ebigambo bino waayi anti kati enju bwekwata omuliro obulombolombo tebukola nazaala omusitula n'omusuula ebweru n'omala omutaasa omuliro n'omala n'omugamba nti nazaala semberayo tosiga obuko n'omuwonyo okufa ate w'olingiza n'ebikopo bikyaliyo omunda boddayo biwa mu bbaafu n'osuula ebweru mu byawulira eyo kati kyekyabadde wano yadde alina kusooka kumala kumugjamu kumugamba bino tumale tukungubage naye nga n'abasigale tuteredde naye nga gundi yidamanya abadde avumbira ddala omukazi gumu ebiri ze gwe namuwiddeko si gumu ebiri gamba kino ekikazi ekikadde nekijja nekinziba nekikazi bino na bino so waliwo olimi otanyuma kukozesa naye who's to blame here Hildaman yalina kublaminga Ameria kyambadde oba kakyeko obulumi bw'akalulu bubaawo bwabanga bamubba of course alina okulumwa ng'omuntu omulala yenna naye kati bw'okwata ekkubo ly'amateeka olina okulinda bw'oba otuusa mu mativu ojja oyogere ng'abalala bangi bababbira akalulu naye tebatwala bagundi bambi yakaaba amaziga gundi Geoffrey Lutaaya era n'akolimira Kasolo n'amukolimira naye kati Lutaaya wamulaba yakolimira Kasolo naye tewamulira ng'avuma Kasolo naye nagenda okuddamu okulaba ng'ali ku vulu bye NRM akola ki ani ayina ekivulu bwe kyali kyashuwa NRM si ya Kasolo itegedde NRM ya kibiina kya ggwanga lyonna kati ate ye muyimbi bwe bateekateeka akasente bakaleese ng'agenda ayimba era ekyo ndowooza kitukoze bwe nti kigenza abantu kibavaamu naye baba naye luno olutalo nga ggwe atunula ebyobufuzi lunaakumawa kuba ndaba kundi kati asitudde enkundi ani nani olwa Ameria Ameria tewali lutalo kubanga lubeera Ameria ade kuba simulabangako ng'ayogera ebigambo ebinene bwe biti era yagenza okuvayo kumwatulira ekyadde kimusekera yakyogedde n'akimala kati ono kiyaga waddembe okumanya nti yadde akola kikyamu omanyi bagamba ensi bambi edibya mutere osobola okuba nga ensonga gy'olina ntuufu naye ensabika yaayo n'egyonoona kati alina claim entuufu akalulu ke agamba kakaatibwamu bwe kaba nga kakwatibwamu then kati claim ye gitembeete bulungi nga n'omuntu n'ategeera ajja kukuwa okutu nakugamba nze kasadibeti yonna njiwulira ng'oli atandise avuma siwulira biddako bitawo buki kati abalinga nze abalala nabo gye bali so bw'okireeta nga kinyonnyola bulungi mpuliriza kana omulala ajja kuzaga bambi omusajja ono alina claim atambula bwoti naki ne bwoti kati Elderman ndowooza politics oli yali mu kuvumaavuma biki agenza ggwawo yaweddewo kyendowooza kati abantu bazzeemu oba olina kyotugamba kitugambe tukiwulirize si kuvumaavuma biki opolisi agenza ggwawo nga bwe twayogera jjo nenkugamba nti luli ekyo bwe kyajja kirina bikyajja nabyo kuvuma kukola ki ng'ensi teetaakuwuliriza naye kati tutandise okuddayo we twali kati mu kudda wali we twali wabanga nnyo sensi nga tubuuza oyogera ki ogamba ki ogattako ki kati awo ensi we yazze eri mu kuddayo awo
kati nammwe abalina bye mugira muveeyo mangu eri mu kuvuma mu kulengeza politics yavuddeyo kuba nakyo bwe bakigezezzaako bakizudde abasinga kye twabagambanga nti mu kuvuma mu kulengeza tewali nsi gye byali bikyusizza tewaliyo neegi nti ensi y'egindi we wasitukayo ekibiina ky'abavubuka nga bavuma bayinsalutinga enkyukakyuka yalabwako tekyalabwako kati okumanya nti tetwakiraba abantu bagenze bakomawo mpula ku nkola entuufu nti katutambulire ku nsonga bwebanga gyeri nti gundi waba talina nsonga ya muggundu tugiveeko tunuulire kino naye kanso waliwo omuntu akunyigiriza n'ogamba kamuvume amateeka tegagenda anti kati omala nkubuuza bwe mmala omuvuma what's next neofuna ki nofuna justice bw'olaba nga omuvuma tekina kikikwongerako singa okuvuma kwali kugonjoola ate ono kati kiyaga teyandiwaabye namuwangulira naye bw'abanga yawaaba kitegeeza yamanya nti waliwo wasobola okubaawo egundi action wasobola taking action teeka naye okuvuma tekina kyekyongerako ye nga ani yandiyagadde omukulembeze ng'ensonga azikwata bw'atyo tekisoboka ate ne mukyala bwano ne gwovuma n'ameri enneekwatayo nayitako eyo ewaabwe nga ndaba gundi yali akoze Ameriya naye kiyaga talina kye yakolera abantu beeyo ate ekyasinga okunnuma mu kisanja kya Ameriya mu kisanja kyani kyono wani kiyaga ate Ameriya yakolamu anti lwa nsonga ntu basigala bamutuukirira ng'omukulu talabika naye nze nemmanya kuba tukkiza tugaane lwakuba Abauganda bafa galonda naye ekifo ne parliament bagyonoona naye nga mulimu awantu amu bwe twantunudda ne tugamba wankubadde okukyamuka kwaliwo wano we baali bakuba mu Buganda abantu betwalina abenalemu naddala nga baminisita tewali nga twagala nkulakulana yansi tewali nsonga yali esimbye muntu yenna ku Ameriya kyambadde mu mpigi nkugambye bwe tuba tutunuulira nkulaakulana nakutumbula bitundu kuba nze nayitayo kati so yali afomize nga buli omu akikkiriza then abantu bamala okulondwa teri kizibu nga kujjanga danger substitute nga tosobola kukuba haafu yono ngo bajja mu kisaawe nga toli haafu ye oli avudde mu kisaawe bakujjayo tulina goolonya bamujjayo nga tulina goolonya gwe bayingiza ate ne batandika kuyisa wo bwe ziyita ne batukuba ne batugatta ne batwawula kati kyekyatuuka wuwe gundi empigi kati gundi mukyala Ameriya yakola bulungi abantu basigala bamunoonya n'atabeeganya n'asigala ng'era ababeerera Ameriya kyekyamwanguza akalulu kululi kuba nina abantu bebawangula akalulu kululi yali mbuyaga kati nkuwa abantu bano Ameriya bamuwangula akalulu yali mbuyaga ono muyingo bamuwangula akalulu abantu balumwa era ne batandika omwegayirira addeyo yagaana ne bakuba Senninde akalulu Wakiso bantu ne bayomba naye Wakiso ogiraba bakuba Senninde akalulu baleeta Naluyima tannakolayo emyaka 5 yadde kwota ya Senninde wadde akayinki bwekati yadde kati abantu tebaba bayiga abantu kye bandiyize nti ku nsonga z'obukulembeze tezeetaaga nduulu kuba Senninde amazima ku Wakiso bye yali akola abaana asaka Naluyima yadde kuba Naluyima gundi zonna zibayo naye tasaka yadde kwota ajja kwogera bya kisiru tasaka talinayo na nsonga ku parliament gyali owudde nti yiino yakinaye bodde ne wagundi kati okukyamuka okwo baasuula abantu bangi ab'ensonga wano naye tukisasulidde naye bannayuganda tebabonerera nga bamaze okukisasulira emyaka 5 abamu bakyuza kati nga ab'emawokota bazza gundi Ameriya ate era ali mu kukola akola abe muyingo yabagamba temuzza mu katemba wano kasigale mu masomero ge ne mu bwaminisita bwe Senninde era akola bulungi kati aliena akunga Senninde aliena akunga sente zazifuna yabalekera Naluyima naye era sebakyabayamba kuba namulabye wano oba nakyogeddeko nejjo mu mothers union z'abakyala ante ebibiina yabirimu nnyo yakutte ensawo oba 14 ebibiina yabirimu nnyo ate n'ekirala kyabwe yali mugabi omanyi okugaba si bugagga kugaba guba mutima kati bano bannaffe balinga tebanga bagamba nti ati opposition mbu tebaga kuba tebalina baba balina naye emitima gyabwe opposition kyada atalina kati kankugereze bagabawa ndabye zaake zako yabadde akola bikiri nga yekalakaasa
naye zaake mu ggwanga Uganda muno ndowooza abantu abali ku position yasinga obugagga saawa eno famire ye eri bweru is doing well taata we mugagga naye wano waaba ayogera akulagira ddala nti embeera eri mu ggwanga Uganda kati anti ebyo bannayuganda abamu abaagala okuwulira ebyo tufa ayogera ebyo nti ye mutuufu naye ffe tutunulako mu maasoko ne tulaba byayogera byategeeza kale oba ogamba nti Uganda is bleeding naawe famire ye efiiringa bleeding eyo gundi zaake bwe tulaba nga tegifiiringa kuba tugabe bannaye kamula lyakaawa kugwa amukombyeko nange atanamukomba kandi atasobola otunyonyola ekituufu akamukombyeko kati bwetugamba Uganda is bleeding abantu baffe enjala abantu abaana tebasoma abantu tebalina bujjanjabi ku ebyo byonna kugwe kiki oli mu kufiiringako bwagamba nti Uganda tekuli n'ekimu era gwe famire yo musobola okufulayinga ebweru nemudda obujjanjabi gyoyagala gyobufunira olya kyoyagala kati si gwe mutuufu otugamba nti Uganda efeesa kuba n'ebitufeesesa tobimanyi. Have a question to ask you. Ogamba nti bano abantu bano ba America kyambadde bakoze omulimu mulungi naye bo banaafuuka gundi tebave ku gundi isu yange neri gundi be balungi emulungi abantu abo benjogerako bonna betwogezeko ba America abasenninde tubogerako mu lwakibiina mwe bali bukozi bwabwe ng'abantu era nze si nakugamba politics w'ebibiina Uganda fwe tutyabulamu okutuwa gundi multi-party system zaadi zisibulamu okujja wano abantu bayite bannayiga bye balonda kyekyamazima bamala galonda kati twali twetaaga politics wa bibiina twetaaga luli abantu nga balonda on individual merit omuntu bajja ne muvuganya ne bagamba gundi yasinze gundi yasinze nebina byayonoona byayonoona kati ovala twafuna ekizibu bagamba ab'ekibiina kyaffe abakala bweti wosanga wonna woba otiikinga kyovala bano bannambooze badda buli wamu awali amanyi we badda kati oba bannambooze bo gundi balambuzi wawali akaliro nti twagwa mu gundi ono n'omuyaayo aliwa ni gundi waliwo omuyaayo ono jiwo omuliro ono yali akuliranga ku bukedde kino kigundi kibashiri kikazi we Bashiri oli mwene Kawempe twakigwamu mwagenda kugwa mu Bashiri naye kati kankuwa ekizamu kyobula abantu okugira omuntu nga ebe Kawempe South nga ali agala mbaka mukozi Munyago talina kyatakolera Kawempe bambi yakola naye abantu we bateeka ku mizaani ne bagamba naakola nnyo mu politics wa muwe bibiina ekibiina ne kibagamba temutawaana mu Bashiri wuuno era n'abakolamu emyaka egi abo tebakiikirirwa kali saawa eno ali makokowa beach yavaako dda ali mukokowa mu nsozi naye emyaka 5 abo tebakiikirirwa kati muddeyo mumanye nti ebibiina bino nabyo kizibu ebibiina bino kiki kizibu lumbe ate naddala kino ekyanna bannaffe ekisembyeyo ate kyo kyayonoonye ne kikatagga buli awali omukulembeze nga mulungi wano kyayonoonawo wonna saawa eno n'ekintu kyendaba ekigenda mu maaso kimanyi nti gundi bamuddiza omuliro buli omu amuvuma buvumi gundi Ssemujjuŋŋanda gundi bamuvunaana nti banyigirizanga Kyagulanyi nga tayogera batuusa omunyigiriza kati naye ayogera bamunyigirizanga batya nga tayogera nti tavangayo kugamba teyavanayo kugamba nti Kyagulanyi bamuwa akalulu saawa eno yadduse kati ali wali ayogera kaŋŋamba abantu ekizibu kye balina abantu bwe baba bagenda okulonda omuntu alonda omukulembeze oyo asimba ensonga zakkiririzaamu nali omu ku bantu abaali batalaba nsonga ne mu 2021 nze nagamba nga abantu baga Kyagulanyi azze bakuba enduulu naye nze nganze sinnalabayo nsonga zaŋŋambye nti ziizino zisimba ne bagamba enduulu njiwulira era ne bennasanga nga abagimukuba nga bagamba munyinyonnyole kale yandiwala mumbuulireyo nsonga kize muyimiriddeko nga nuupu nti zino bwe zijja era solution y'ebizibu bino byetubagamba tubijjawo bwe tuti nabo tengera nga tebazirina kati abantu nga Ssemujju kati kambagamba ekintu kimu nga tebannanya Ssemujju yenna tewali muntu wa nsonga mu Uganda nga tayagala kifo yajoyininga nuupu mwebuuze lwaki abasinga bonna bali baagala bifo okujjako yali agala ekifo balipira mulipire mbagambye okujjako yali agala ekifo tewali muntu wa nsonga yajoyininga nuupu kati mwebuuze bali bo ate yali abakoze eki lwaki waliwo kilasi y'abantu
ng'enoonya ensonga kwegattirako ate ebibiina babiyingira lwa ideologies nti ideology ekibiina kino tukkaanya nayo abantu kwe bagyegattirako okitegedde kati kambabuuzi those ones abajoyininga Kyagulanyi nga talina nsonga nnuŋŋamu n'abatamujoyininga abamujoyininga mwageyininga ki abamujoyininga okuggyako abaafuna ebifo abasigadde naddala wano mu Central twakola loosi twafuna destruction y'abakulembeze tubasomere kati bagamba omu ku omu twasooka ne gundi tusooke ne gundi ne Kazibe Bashir abantu abajoyininga Kyagulanyi kyagamba kyekituufu nga tebatunuddeemu n'abagamba ekawempe nze nga avuddeyo Kyagulanyi ndabye Kazibe Bashir najjawo munyago emyaka 5 tewakiikirirwa Derek Nyeko emakindye Nyeko kale ne bajjawo sajja lyabeene sajja lyabeene yadduma ne bateekawo Nyeko tekyakiikirirwa ekibiina kati omanye ekivubuka ekyo Kinyoko omanye kyekyekola kyambala bupale bumpikirira bwekiti bukigendako ekkongo bukikumawo nesajja lyabeene omulaba yayina n'essomero mu kitundu ebayita Aiden ngaliwo abaana basale ng'ambulance azirina nga no performing okufula ya parliament oyo n'omugjawo emyaka 5 tekyakiikirwa najja wano e Rubaga Sewanyana mukuba ludo tazanya wali walani ne kati dda wano egundi alani anti tukyali alani mukuba ludo wano Sewanyana mbu bamuyita gundi dali ku mpaka nga Kennedy Gandi bamujana mu parliament bamujana mu parliament najja nakuba Kennedy alani nagwawula alani ate muzibu tuweza kuzanya na alani kati nakuwa Sewanyana oyo ali 50-50 oyinza ogamba tugenze Rubaga South Darubaga South n'atuwona omwana wa Fako ono w'amabina gundi Alozias nawe emyaka 5 simanyi naye emyaka 5 tewakiikirirwe Rubaga oyo yani ye Kyagulanyi mugwo mugamba nti ate batuwadde Nassolo taddanga mukula nze nkyavuga layina apu eriko banenyiza Ssemuju obutajoyininga najje Rubaga nagabwe ntunudde Rubaga awo kasibantu oyo byayogera tebimala kamba simbe Kawalya fulene emuwulire ya parliament n'atusimba Kawalya emyaka 5 tewakiikirwa ezo constituency meka oyo mwana ali emmere ezo constituency 5 tuli wano then yambuka wali Kawempe North n'abawo Segirinya yakola omwana yakola oyo neyeetikka emmere neyeetikka ebifuluusi omanyi bantu baatabula omugaso gw'omubaka wa parliament ne Segirinya kye yali akola Segirinya atuyamba Segirinya bwe yakwata essente yagaa kankole eddwaliro kangule gundi ebitali bibi naye tisijja yali mirimu gya mubaka abagikoze tobafunyeemu tegyali mirimu gyaki gya mubaka olwakuba Katonda yagira Kasaaka Katonda bamusibye afudde naye neyo constituency nayo yali era efudde mu kukiikirirwa constituency yali ekoze eki yali efudde awo n'ovaawo ezo ekibuga wawe sigenze genda wa Nakawa waaliwo gundi Ssenyonyi oyo ye yali mulamu ekyo ekibuga bwato bwe yakikola emyaka emeka kati omusajja nga azze n'asanga obukulembeze obutambula n'asooka akutira mu kibuga kubanga politics wa wano lwaki President Museveni abankubunkenke ku mulembe gwa Besigye nti yalinga atandikira mu kibuga ate Uganda gavumenti yonna eri mu kibuga ebitongole byonna office ziri wano kyovula bamusanga ku bunkenke kati gwe nojja abakulembeze bonna abensa kati ate omuntu namye n'agamba nti oyo Ssemuju mubi lwaki teyayambako oli okugyawo abakulembeze obbamalawo then oyo abaako ekizibu nina omusajja ali awo ye simanyi lwaki nga tabeera objective waba ate musajja mukulu nina musajja wange amukyaza lwakuba ngenda kunoonyereza omusajja omukulu alina akalevu kanvi konna namulabye ng'alina galubindi ekimanyi kibwe kisajja namulabye era byabadde kati byabadde ayogera nabadde njagala nti bino bye mugamba abikompeyalinge musajja mukulu naye bangambye omusajja oyo mbwe engeri ku diaspora ewali abantu ab'enkyukakyuka tuli bali ku diaspora mukifunayo kamwanyi omusajja wange fiki n'akikyaza nekyogera ebigambo byakyo omusajja oyo nze namulabye byadde ayogera nze nga njagala bino byemmenye nabyo abitunuulire
nti omusajja gw'ogamba obunaana Ssemujju lwaki teyeeyunga ku Kyagulanyi kwonoona bukulembeze wano kuba nze nkuwadde abantu bameka constituency ttaano tezakiikirirwa nze ndi wano naye njagala nnyo omuntu ateesa ebigambo ng'ali objective saagala muntu ng'ali bw'ati ate nze kyenjagala saagala mpa examples nga nze bwe nzikuwadde nti wano waaliwo wati no n'atugamba tukole kino tutambula bwe tuti bwe twaze mu 2021 n'amala n'atugamba nti ate bwe ntunuddemu era nze ng'akulembedde olutabaalo luno nze Kyagulanyi nsannyonnyola ono muzeeyi Kavi akitegeere muzeeyi Kavi ajja akitegeere ono yamaze n'atugamba nti bwe natunuddemu yakuwadde ekyokulabirako ekyangu nti ekibuga kino nga mmaze okukikola nga bwe yakikola bw'atyo kaŋŋendeko mu Busiro n'atuleetera Magoola n'atuleetera Magoola mulaba omutindo gwaliko omuyitirivu Sejjoloola omusajja omukadde ow'envi n'ayimira ku TV n'agamba Ssemujju babi lwaki tebeeyunga ku ono okukola ki okuleeta Magoola baleese Magoola awo waafudde tewakyali ddoboozi n'aka naye mulamu era talina kyagenda kukola Busiro emyaka egyo mwagitunze Lubaga South bwe yavudde awo Nassolo mufu Lubaga South n'atukwatira kansala abadde ku Sitewolo nga nawe tateesangawo kiteeso n'eki n'atugaa kati ate mu woono watujjidde Rosias n'atwerawo Nassolo naye muki mufu naye omukulembeze azimba mulimu lw'otuuka n'ogamba mu kibuga mwe neetaaga amaanyi londa bakandi ne wataba wa kibiina kyo muwa amaanyi nga bizinesi yakola ki era mwabawuza simanyi nti yayamba Kyagulanyi anaalemwa ebbuzi okutuga nti lintunuulidde okitegeera mwawulirako ddi Besigye ng'akaayana nti gundi tanneegasseeko kulwana emyaka ye yakulemberanga lutabaalo lwamweyungako mweyungeko era talinaako tetulina gwe twanenya nti gundi lwaki teyeegatta ku Besigye okukola kino kati ye mukulembeze naye mutandika muleme kupampalinga muntu eyeeyameza omumba gwe bazikuba eyazeewa yali Kyagulanyi kati bw'aba yakolako kyakoze results zajja zeezo singa ayirudinga results ennungi muzeeyi Kavi wandibadde mutuufu nnyo okwogera by'oyogera era muzeeyi Kavi let me remind you omulimu gwa Ssemujju ng'omubaka ye yasinga performing of ya parliament tosobola kujjawo ekyo okitegeera ekirala ebibiina omuntu abira mu kibiina kyakkiririzaamu Ssemujju yali akkiririza mu FDC ne PFF era gye yagenda kale Kyagulanyi ye mbuulira nga bwe yava ddi ku bannuupu n'agenda kuba ekibiina ekirala anti kyembadde njagala oli amanyi kati muzeeyi Kavi simanyi oba ajja ali informed oba ki naye waliwo eyaŋŋamba nti n'omuntu asoboka omuvubuka mutabiraba bulungi naye era akaddiwa nga tabiraba buki muzeeyi Kavi alika bwatyo bwakaddiye bwe yavubuka muzeeyi Kavi nze wesimunenyeza manye embeera kati nze muzeeyi Kavi muwagira kati olumu omerwa kimuwagira embeera kati oba oyagala okubeera nti ojjayo ku kintu ani kati ekintu ekituluma kimu abasajja abakadde ngaabo waliyo omuvubuka atunula n'alowooza nti omukadde ono byayogera bikulu nga bali mu eri simanyi eriso ly'omukulu awaddugala we walaba naye ng'aliwo omukadde azze ng'ekyeru kyekiraba ani nze kati omala kwogera nze kati muzeeyi Kavi ebigambo byonna bye yabadde ayogera ng'olabira ddala ali biased kuba neewuunyiza guŋŋamba otya nti ono yaganda okwegatta ku Kyagulanyi ye mwami Kyagulanyi pulezidenti wange yamwegattako nga yensonga gy'ogamba nze kamuwa ekizampu kati nze saanenya Kyagulanyi bwe yajja yasanga FDC y'amaanyi n'atagyegattako siwulanko omuntu amunenya nti lwaki wajja teweegatta ku FDC bamugobaganya teri yamugobaganya understand the scenario bw'oba FDC alina candidate kanti nti gwe bajje mu paalamenti olw'emizigozibani gyali mu kalulu nti mukaddemu kale bw'aba singa yali ya nuupu yali esobola okujja kuwa nuupu kaadi abaddeyo bagiwa omupya kyali tekisoboka kati kyova olaba abantu abalina reasoning ng'eya muzeeyi Kavi amaliramu ddala amaanyi muzeeyi Kavi amaliramu ddala amaanyi naye bw'aba anoonya ttooke linogere ku nsonga zino ez'ekisaazi muzeeyi anoonya ttooke ate wali bamuwaana otembesa ensonga kati n'agenda n'asooka ddamu n'afumba ebinankani bye ebitateredde muzeeyi ekizibu kyali kye mbadde nkugamba waliwo bambi abavubuka abato abagetinga inspired eri abantu aboogera ensonga za politics nga bagaba oba oliawo bino ekkubo lyettuufu basobola okumulabirako ne bagamba ne muzeeyi yagambye bw'ati kumbe muzeeyi ali awo yanoonya kiki anoonya kyakulya naye ng'abalatira mu nsonga z'eggwanga ekirala nze Ssemujju essaawa zino yatuuse okudduka wano wabadde obujulizi bwonna omusobozesa okudduka bwadde weebuli
nti bafulumiza ku lisiti nga kwali okukwatibwa banne nga bakwatiddwa no omwogezi wagundi yazemu nakitereeza ono bamuyita dombo enagani wakumira wano tujja okitegedde gamba ye twalabye kozi lisiti be balina okukwata nga kwali ate ekirala kapasite y'omukulembeze yamaze osavinga abantu be bulungi ne batamulonda n'asigala nga ayigibwa kukwatibwa n'adduka yabadde n'ensonga naye tomugeraageranya ku Kyagulanyi yadduka nga tewali amutaddeko yadde waranti yaliko waranti emunoonya anti si baali bajja njagala otugambe nti waliwo waranti emukwata era ye bwe yadduka banne gundi ne gundi basibe baani bwe ŋŋamba nti Kyagulanyi bwe yadduka banne okumanyi yakola kituufu bano baali balimba n'okulimba ye bwe yadduka banne be yaleka mu kibiina tulaba Kyamaani Nyanzi ali munda tulaba Lubongoya ali munda tulabire okwo nga kuba bagerageza situations bbiri tezifaanagana Ssemujju bajja kugamba nti patroni wa PFF musibe ye Besigye President Lukwago nti musibe omuyambi wa Besigye Samu Mugumya musibe omwogezi sayo nabamukwata omwogezi Secretary General Ssemujju kwali kozesi bamunoonya omumyuka Salamu Musumba bamugamba naye tukwagala era nga actions zikoleddwa kati you can't compare this serious situation nene yahiyase era emirundi mingi bali bavangayo ku Kyagulanyi ne poliisi majje ne bagamba tetulina kye twagaza mwami Kyagulanyi ng'akyalina muno tannavaamu nti omukulu atugambe yeekwese mumunoonya nti tetulina kye tumwagaza si gumusiki seebiri ku bano mwabuddeko nga badisputing nti bamwe balinako ensonga obbakwata poliisi ekugamba nti abalina emisango gy'okwanukula omuwabi wa gavumenti omulira mu kkooti asoma balina okukwatibwa abalala kati so bano abantu babiri baaki banjawulo nze nga Munnayuganda sina kyemmanja Ssemujju bwe twamuweera kapasite ng'omubaka ow'ekira nti genda oteese ku fulo yaliko naye nina obuzibu lwaki bano abantu for example ekibiina nga NUP kiridinga saawe lwaki ate bano abaana aboogezi nga Muzeeyi Kavi bafuba nnyo ate okukuba bano abantu abali ku opposition anti Muzeeyi Kavi agenda yaabwe from day one muyina okuzibikira kuba at first fe abalaba NUP ng'ejja amaanyi ge baateeka ku FDC gaali gasinga ge baateeka ku NRM era bo nga bamanyi era by then bwe bamanyi emujjukira abaana abo baagambanga ataliwagira NUP ali wamu ne bali kane basoka ne kibayamba bali bagala bakole enkola yagali awamu ata agali awamu nga tososa kumenya magulu kati ne basooka bajjawo bano bonna era okulwana kwali kwamanyi okujja abakulembeze bano bonna abaaliwo nga bagamba abo be bamu neki ne bali bwe bamaliriza ne wasigalawo bo kati bate balemeddwa performinga kati batandise okweraliikirira abantu basaane badda ku gundi kati okatumutunuzeemu abantu basaane badda ku gundi oyo katumuvume lwaki kwongera kuvunza ate nga tebakyalina kye bagamba ggwanga gemazima chance baweereddwa emyaka 10 etaano egiwedde ne gino nze ngamba mwandibadde mubaako kye mukola kale abantu kye banaabajjukirako nti ku mulembe gw'abaali gundi nga bavuddeko bano we bajja twalinawo kino na kino naye ekyo nabyo nga biganye nga tewali nsonga kati okusinika no bamuzeeyi Kavi okujja okwogera bano abavubuka ebyadala nga sikyobodde Muzeeyi Kavi ebintu byayogera Muzeeyi Kavi byayogera ate sabo yefuula omugezi nagira obuzibu bw'abasajja abakulu abantu abakulu bw'aba ayogera ekisooka okugira muntu nti experience ebbanga lyamaze ku nsi byalabye bingi kati oba osuubira agenda kugamba ebintu nga abiinako okumanya naki kati omusajja n'afuluma ebigambo ng'ebya Muzeeyi namuwuliriza ne ŋŋamba nze nadde nnyina omumalayo nti ffe twekkaanya omuntu ne mutunuulira kati neebuuza musajja lwaki Ssemujju Nganda yafuluma embeera gye yafulumbiramu mwagira aba naye ate n'otandika mbuye n'ekirala nga waliwo omuntu akonfaminze n'ebiwandiiko birikkiriya nti patroni w'ekibiina nga musibe embeera gyali mugiraba omuyambi we Samu Mugumya agenda kufa pulezidenti bamukutte embeera gyali mugiraba sekretary general bamwagala Salamu Musumba vice president bamwagala bonna bajja bakwata omukuumu kitegeera kiriko obujulizi omugeraageranya otya
ne yagamba abantu tumale okulonda akalulu kabangi olwamala okukalona tebannakabanja n'abaddukako ogweragiro nti ebibiri nga yamugambye nti nno ovunaanwa omusango guno ne tugamba ab'ebyokweno omusajja waffe mumwagaza ki gwe twakalona nti ffe tumuyinaako buzibu nti ane twabalabye wuwe nti eryo tteeka buli tuwadde tuva mu kalulu era pulezidenti kandi ne tuteekayo amagye ewaabwe mwali temwakira emyaka 2 Besigye yavuganya twalina road blocker wali ng'oyingira e Kasangati nga bagiyita na road blocker ya Besigye emyaka 2 lwaki teyadduka ewuwe kati ebyo temugeraganya bintu bitafaanagana ebintu bino tebifaanagana naye kyonna ekitusumbuwa kimu nze nakugambye abantu bawadde Nuupu yenna agiwagira nze ngamba ekirungi kiri kimu ebizibu ebirumu eggwanga bikyaliwo nze ngamba wandibadde either kuwabula bakulembeze bamu nti bannaye mufune ku solutions z'ebizibu muzigamba abantu solutions than okupointinga ku bizibu bwe mwesansa bagamu ate nga obulamu bwamwe bwongera kutereera kati abo banakyusa bakyalina emikisa emyaka gino 5 ejijja bwe baba basobodde okukola ebintu ebirabwako ne bateeta ku nkyukakyuka mu ludda oluvuganya ne bakira ku bali lwaki abantu bakyajuliza bali bwe lwolaba nga bakyajuliza bakitegeeza mwe temukoze kimala buli ntoola nga nti ebusiro ate ofunda ne Sseggona kitegeeza gwotuwadde takoze bw'owulira kati wano bantu bajja ne bagamba ekibuga kyetaaga yingini naye ate entagala bbiri abantu bajuliza lukwago kitegeeza gwe watuwa takoze kiki takoze kimala kati okwetereeza bakyalina obudde then ate okwongera okuddamu okubuukira bano kubaka kino kye bali mu kukola bamuzeeyi Kavi mugenda ate kwongera kuwa Basemujumaani kati bakavi kye bakola omanyi Basudde alina akayimba ke yagamba nti egundi enjuba yafuna obuzibu n'omusana netandika okumwokya bwetandika okumwokya muddo ne yeegayirira kirabira agende mu bbanga amuyambeko ku njuba ng'emuli bubi kati enjuba n'anyiiga naye n'ayongereza switch ababiire kiraava ewaddemu ayo ky'omuddo kibe n'avaamu mazzi agenda okuvugwawo enjuba okukuba wansi nga muddo anyirira bunyirizi n'anyirira bunyirizi ng'amuwa kabugumu kati bano kye bali mu kukola oluvannyuma lw'okubabiriza bannammwe ebbanga bulaka meiro na biki ne mubasuula kati ate omutandika nti gundi tabanga alina kyeyeteekateeka okudda katwongereko tuimployinge bakavi bano baani abalala badde mbateeke kuwona amaanyi munnange wandigira nga abantu bazuukuse buzuukuse ne bagamba naye ono bw'abanga bano be baali abatuufu mwayagala kifo kyoli tukibawadde kiki mukyayagaza ono abantu bayinza okumanya bajogana yandibanga aliko ensonga ate ng'essaawa zonna bagambye abantu 15,000,000 mu Uganda ku 2,000,000 ezironda zaagala nkyukakyuka naye bakyabuliddwa ani gwe beegattirako okukyukakyuka omuntu oyo alina okuba n'ensonga zino wammanga ng'alina ensonga nga alina okujja nasobola okwidentifyinga ebizibu bya Uganda ne solutioni zaabyo oyo kasita anajja ng'alina n'ensonga ey'okubiri ng'alina uniting factors mwenna muliko opposition naye mu golo y'emu golo y'emu ate ng'omaze okuva ku bya opposition nti mu byonna byonna bye tukola enkomero ya byonna kitugatta nnyaffe Uganda kati awo tojja kumusanga agamba nti wosanga ate atakuwagira mukuba ejjinja bwosanga simanyi gundi muboole nedda eyo gundi eyo message teri mukulembeze ayagala kukwata nseekule asobola gispreadinga kati omuntu anajja ng'alina entegeera line bwetu ebyo n'abiguza Abannayuganda bagenda kusala abantu 15,000,000 bazimuwe akakuno ne bali kabba kaliremerawo era mwami Kyagulanyi ke yagamba nti babba katawezi ako kajja kuwera tebali kabba kujukiza banaffe abalugave Abokof and Freeslab kifo kikutawaanya okuba emyaso feekera kozesa lugave Abokof and Freeslab ddagala linsanga mu pharmacy zonna mu Muganga Uganda eryanga ekirungi ekiriwo lyakisibwa ekitongole kya National Drug Authority okubeera nga libeera katale genda mu pharmacy zonna oba drug shop ekuli okumpi obeere nga yofuna lugave Abokof and Freeslab otambulira ne banaffe still lugave Abokof tugamba nti nno ofuna ekikeeto ovamu olusayisa yonagasi mu lubuto kozesa lugave Abokof agenda beera nga akuyambira ddala lungi abaana bakomye okuva ku masomero lugave Abokof muteekewo bava ku ssomero nga ulcers z'abatimbye dda olw'ebijjanjalo ebyo byebalya ebitatudde olw'enjala ebaluma abaana mubawa ssente entono n'alwawo okulya ulcers ne zimulinnya kozesa kalugave kano omwana ajja genda obeera nga addayo ku ssomero ng'ate ateredde ddala bulungi nnyo eddagala lino osanga mu pharmacy zonna
ono mu ggwanga Uganda ate ekyenjawulo gwali ebule Uganda genda atikira emitiba na Uganda ojja kubeera nga ofuna eddagala lino Namere lwaki talina mpisa olwaki George Musisi amwevu babadde ku barobita boogera ku nsonga ezitambula mu ggwanga yakoze George Musisi jjukira si gwe gusoose Namere ono yakwata nkerettanyi n'amukerettanya n'amukuba paka ku dakiika esembayo kye yakola mulya nnyama yadduka ekibuga simanye ne byesi kyebala kye yakola ono waliwo ono alimba ennyo waliwo omugundi ono Saabakunzi egundi Buwembo anti asomerawa Buwembo naye oba asoma ennaku zali mukunga namunende mu bivulu bya Swengera ali eyo naye waabanga akola discussion ndya gyali esukka agula enkota y'amenvu ajja n'esseffuliya y'omuceere enti z'ennyama abasajja bala gye bavudde kapa akatuuka kawali ye kusoma kulya ng'osoma amateeka olya bw'otyo akola bw'alya olya ng'eyasimatuka ku nsa akola bw'alya naye namusanga awo n'ampaayo ebiri ne ŋŋamba ebeera ekyuse emikono mu maaso kuba omusajja wange yamulabako emabega nga si mukunzi wali omugyamu ebiri mumanyi naye omusajja wange kati Namere ye sseba ali ku babaka baffe abanuupu simanye ni byesi oba eteekateeka n'egamba omuvumi waayo ke muteeke wano nedda yavuma gundi yavuma mulya nnyama n'amugamba oyina n'obulwadde obukuluma mulya nnyama n'akaaba amazima mulya nnyama yeyasooka yatankuula iwe nkukoonako wetagako nkuba biyi anti munnaye ekikwanguyira okyanguyira kakati naye Namere asusse Namere honorable osusse kati for example bali bigambo by'abantu si kumulya nnyama kumulya nnyama naye yayinanga enkola eyo mulya nnyama naye avuma naye avuma n'atyoboola ye asooka okutyoboola yakimanya luvannyuma nti bukyalya myungu Namere agayiza butaano kino ekikazi kyamugamba Namere kye yamukola minisita n'amumala then bw'ojja ku nkerettanyi naye nkerettanyi yali aze n'excitement ye naye n'amukolako then kati ku Musisi naye nze ndowooza gundi programu nga Barometer bwezibeerako abantu bateesa muba na intellectual debate awo naye si blame yandabye bagira musajja wange Kungu mayi Kungu kati Kungu bamuninya wabwere Kungu moderator bw'abayita n'atuula wa tamanyi kyenge tasobola talina gundi busobozi kumanya engeri gye ngenda kweyisaamu n'oli anti abagamba ayisa abakulembeze kansa bagamba Zambali yalinga awo awantu ne Zambali abamu bagamba program bayo tebagiraba kuba ne ku Zambali waliwo yagirayoko munne mundu waliwo ne yafuluma waliwo yagirayoko munne mundu wali yagala okuba lukwako nga Zambali ye moderator waliwo tempe erinnya abantu nga gwe tosobola kugira nga moderator nga tomutyo kinako naye Namere akufuusiza muze naye Namere yenkola ye ne bano bajja nabo bamuyige tumunyigira muto wenkola naye yono nti kano byentera okuwalampa abagundi ono sijja bimuwalampa mugende empola bulakamero gyentera okukola ku gundi ono sijja gimukolako tujja kuvaawo bubi kubanga kankuwa example Namere bwe beetambula ne munyagwa ne mulya nnyama bwe beetambula ne mulya nnyama wabulirawo omuntu agamba nti mulya nnyama bamukoze bubi bagambanga ne mulya nnyama asukka anti avuma kibe mulya nnyama avumira ddala mulya nnyama muvumi awedde emirimu mulye gundi Namere bwe yeetambula n'enkerettanyi wabulirawo agamba nti amukoze bubi kati ku George Musisi lwakuba nti kuba Musisi ye alimu akadiplomat alimu akagundi ate si mukaayanyi nnyo naye n'ebigambo bidda byamugamba kati olulimi lwa gundi ekirala kye nalayo ku Namere ng'onodibetinga naye kati olulimi lwa bannupu luno olw'okulengeza lwolina osooka odduleka bw'ona onodibetinga naye bw'oba otera okulaba olaba mwami Lwomushana oyo abadde victim w'abaana abo nnyo lumu yaliko ku programu emu nga kuliko Lutamaguzi Lutamaguzi anti nkulegera ng'akyali mu parliament Lutamaguzi n'asooka amanyira Lwomushana lwakuba nti ye n'agusala omulundi omulala ne bamuta kusoma kuliko Ssenyonyi era Ssenyonyi ebyo byakkakkanya ko Lwomushana yanyiiga namugaba gwe toddamu kumanya twali tukola constitution ino wali luddawo toddamu
kati nolaba nga avudde naye alwawo okuluzinga tempa kati that is how provocative abaana abo gye bali eri abantu kanesonyi yazzaakula bukuzi naye yajja ali bw'atyo n'omuliro ogwo kanejo gye musaze nagwo so kati Nameere olumuli kati ate abamu be basanga omuntu nga Nameere tasobola kutereka ntya ye bigwerawo akuweerawo kati bano bubajja nabo ina kuyiga nti pano ngenda kubaako naani negundi nti amanyi okweja abaatabwe nti omusijja mmweja abaatirako omugenda mpola nga mutambula so Nameere kyakola agende maaso ati obole bana azilonga azitavuma etavuma anayati kye yakola mulyannyama kimenya yagenda na mu kooti andi yagamba mulwadde teyalina ground kwagenda kuba naye yali avumye aye tugamba mu Equity olina okujja ne clean hands whoever six Equity must come with a clean hands kati gundi wano bwe babadde bw'abanga kukaaya n'okwo nga si kuvuma debate teba na buzibu buli omu kumanya walina kutambulira n'ekirala eyo gundi intellectual debate bamugibaako muteesa with decorum naye mulimu ne batuuka ne bubanga abali mu katale sheeyo bajoonoonye kuba sheeyo nagirabanga nga kuliko Nambooze nga kuliko Kasolo Nambooze kati aliddanga ekisanja kisembe Kiwanda kwaliko ani omulala Lwomushana Nambooze Kiwanda Lwomushana nga baleetako bamukaaku mpozi gundi yakolangamu effujjo ani ono ali mukomera Waiswa naye nga era Waiswa naye nteesa gye yateesaga ali enyuma ne mufumbiro we baamuleetanga naye nga ajja ne mentalite ye eri era naye lumu yajja n'ayagalamu era okwambalira gundi oyo era Lwomushana baalinga bamumanya badde victim mu bwana yaluddeko naye nga buli yajja ayagala omumuweterako era ne Waiswa yalimu enkola eyo ey'okwagala okulengeza kukola ki era naye in fact lwe baasooka omusa kuleeta ku balometa yagira egundi yeeyo ey'okwataakinga okulengeza era nga baga oba ate tannatuuka kutuula ku debate kika kino naye kati nga ate bali baagala obalansinga nti ebiina byonna biri represented kati ono waali naye Nameere eyo kalakitayi abantu balina kugigumira bw'oba ogenda okudibetinga nayo gy'omanyi wona tosobola tempa ye gwe bagamba nti gwe oli naye ku pano gwe bagamba kanzije next week n'abasajja bange show gye twakoze it was yesterday bakutumidde bagayobere kuteesa somero ku namba yobwire n'emirimu emirala gy'okola batusibula abantu namba yange 0705516319 naddala betubatambula nabyo mu nsonga z'ettaka eri speed nnyo 0705 51 6319 extreme nga nnyo se bagenze dda tebasiibula kati balina ensonga za ttaka bwena transactions ensonga ez'amateeka okusomozebwa okwenjawulo tukubireko tuyambagane tulabe nga tuva mu mbeera eyo katukitera kwogerako naye katono nnyo ssaawa yonna Abannayuganda bagenda Gaza kukuba mundu bagenze dda baalinye kikyoli munaawulira Omuisirayiri bamulemye obatwalewo Munnayuganda baana baffe bagenda okutta abo naye ekira naye ako kaddeyo wa nga tukavaako abaali bagamba nti Mwami Kyagulanyi ali mu Amerika okunyiga amapeesa bajjeko Museveni Amerika yeyagambye Museveni nti musajja waffe oli mulungi nnyo mu byokwerinda nga bwe watuyambako Somalia nga bwe watuyambako Congo tuwe ku basirikale batuyambeko wa laavu gye balina amagye wagana nakirijja bali bati anti omuntu amanyi ebituufu Amerika omuntu yenna kaabenga mu abaliisa enkuta naye nga interest zaabwe azituukiriza tebakulima nti bali mujjako era bw'oba olowooza nti basobola omujjako basobola okuyambako omujjako abazungu nti gwe ojja yudduka okuwaaba genda e Misiri kwaliko Husni Mubaraka yakalakata eggwanga ery'ebbanga lyonna nga kkaanya nabo tolumba Isirayiri n'atagirumba n'atakola atya yafuga abantu ebbanga lyonna lwe yawukana nabo lwe baagamba nti oba avaako aveeko ne bwajja Muslim Brotherhood bwe baakwata obuyinza bwe kappa ne batandika okuba radiko nga baawukana ku bigendererwa byani bya Amerika essaawa zino munnamagye yabakalakata Amerika talina buzibu naye Amerika bo bannanfuusi kati bo interest zaabwe kyekikulu kati gwawulira nti gwe wagira nnyo omukulembezeewo ng'obulambi ajja bujja bweru nkusabidde
musibe bulungi mweraba tukoze dakika beka